Akulira ekitongole ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango, Brigade ya General Christopher Damulira alambudde ku bavubuka abawangaalira mu ghetto y'e Katanga okulaba embeera gye bawangaaliramu. Ono alambudde abakola obulimi obutonotono gamba ng'okwokya obunyama, okufumba emmere, okukola engatto n'ebirala, ng'atuuseeko ne ku kkanisa abamu we bakolera engatto n'abawa ebikozesebwa mu kukola engatto okubongera amaanyi nga bwe yali yabasuubiza gye buvuddeko bwe yali akyaliddeko ababaliraanye. Kinajjukirwa nti ssabbiiti ewedde omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yatadde mu ssako z'abaghetto b'omu Kampala n'emiriraano akawumbi kamu n'obukadde 200 basobole okwekulaakulanya. Brigade ya General Damulira akunze bonna abadde tebannayingira mu ssako zino badduke za mbwa batandike okutereka beefunire ku ssente zino kubanga weeziri. So oyo Barnaba ye komanda wa ghetto etwala Kawempe South. Era mulina okufuna enamba yabatamumanyi kukola connection bamumaga temuli mu ssaka eyo. Ne bwobanga toliimu tandika okusiibayo yingira otandika okukola ki? Damulira agamba nti baaweebwa ssente zino kubanga abantu b'omu ghetto baali balekeddwa nnyo emabega mu nteekateeka za gavumenti eziwerako olw'obutaba na bisaanyizo gamba ng'endagamuntu n'ebirala nga wano buli omu akkirizibwa ategeezezza ng'abakulembeze baabwe bwe baasomeseddwa obulungi nga bwe balina okutambuza ghetto zino. Ja kubakunga ku ssente ez'enjawulo mugende mwewandiise buli mwafuna eki endagamuntu. Endagamuntu kati we bituuse kintu kikulu. Kufuna obujjanjabi, kutwala omwana ku ssomero bijja kwetaagamu nnene namba. Kugulawo akawunti mu banka, kugulawo akawunti mu ssako byonna bijja kwetaaga ki? Akunze bannaghetto bonna era n'awera emizengo okunywa enjaga, okunyakula, obwamalaaya, okukozesebwa bannabyabufuzi okwekalakaasa n'ebirala. Byewale, kunywa enjaga, obwamalaaya, okuba abantu, okubba, ebyo ebintu byonna bitutwala mu kkomera okugattako. Ghetto nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe ow'oku ntikko Kalyango Shafiki basiimye enkola eno gye bagamba nti yakuyambako okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka. Tuli wano olwaleero nga twebaza Pulezidenti w'eggwanga olw'okutuukiriza ekisuubizo kye yasuubiza ekya akawumbi akamu mu bukadde 200. Era nga nyongera okwebaza Brigade ya General Damulira oluvannyuma lwa Pulezidenti okutuukiriza ekisuubizo kye ate naye akutte mu nsawo n'ajja adduukirira abantu b'omu Katanga be yalambula omwaka oguwedde era nga babadde bakola ngatto. So omutima ogwo omulungi ogw'abantu abali mu gavumenti abamu tusiima nnyo ngaffe abantu b'omu ghetto era tulaba ng'obumenyi bw'amateeka bwongedde okendeera. Agala kwebaza nnyo General Damulira, Brigade ya General, olwa sapooti gy'atuwadde. Brigade ya atuwadde ku matiriyo bwe tubadde tulakinga mu ghetto. Oluvannyuma lw'okufuna matiriyo ono ffe tubadde tukola sando nga tugezaako okurentinga abaana okubajja mu bikolobero nga Musumba Sega wa John Salongo John nga yatuyambako.